Hey guys, mbandiriza nnyo ku financial literacy in Uganda. Nze Namanja Miriam, mwebala okunneegattako nate. So ku channel tutunuulira all things finances, twogera ku ssente, bizikwatako, tuzifuna tutya, tuzikuuma tutya, tuzikola tutya, byonna ebyo bye twogerako waneno. So obeera ompya waneno nkwaniriza nnyo. So olunaku olwaleero tukyeyongera mu maaso ne topic yaffe eya insurance. Era olunaku olwaleero tugenda kuba tutunuulira life insurance. Twatunuulirako general insurance, we twakavaringira third party, endala saziyingiramu nnyo kuba ezo ziri common nnyo. Wabula life insurance etali common nnyo yet buli omu yandigyetaaze. So leero kye tugenda kuba nga tutunuulira. Twatunuulira terms ezikozesebwa mu insurance. So obeera tunaaba video ezo osobola okugenda n'osooka n'oziraba so that olulimi lwe twogerayo olutegeera bulungi. So essira olunaku olwaleero tugenda kuba tuliteeka ku pru-edusave policy. Eno policy etundibwa Prudential Insurance. Era bangi mungambye ngikoleko review, so kyekyo kye tugenda okuba nga tukola olunaku olwaleero. So life insurance kyeki? Life insurance nkujjukiza muno twagamba ye policy gy'ogula ng'ogula bukuumi in case nga gwe breadwinner naye gwakola ssente mu makaago oyina ba beneficiaries. Obeere nga in case waliwo ekintu kyonna ekikutuuseeko, ofudde, ofunye obulemu nga tokyasobola kukola, oba ofunye critical illness, olwadde endwadde nga egenda kutwalako ebbanga okujjanjabwa oba ng'esobola okutta, obeere nga insurance company esobola okuwa ab'enganda oba ba beneficiary b'oleseewo ebawe ssente babeere nga obulamu basobola obutambuza nga tosobodde balabirira. Eyo gwe omugaso oba kyekiruubirirwa kya life insurance. Yeah? So pru-edusave policy etundibwa Prudential nga bwe nkugambye, wabula eriko edusave tecoveringa education yekka. Abantu abasinga mulowooza mbu nno ogiggulawo ng'ogenda kwerera baana, wabula Prudential egamba mbu nno osobola ogiggulawo nga protection really, yeah? Maybe sente wonna ozifuna ojja zikozesa mu school fees, ojja kuzinvestingamu, ojja zikola mu business, byonna ky'obeera oyagadde policy eyo esobola okikavaringa. Sente z'ofuna zisobola okikavaringa, yeah? Teba restrictinga ku kusoma kwokka. So policy eno wabula egwa mu kye tuyita endowment policy. Endowment policy eyawukanirawa ne policies endala eza life insurance. Mu endowment policy term ya insurance weggwayo obeera osobola okufuna akasente wobeera ofunye critical illness, already endwadde nga zi cancer, ezo endwadde mbi nnyo, obeera osobola okufuna cover, obeera osobola okufuna okusasula. Wobeera ofunye permanent disability nga ofunye obukosefu bwonna bubaddewo nga togenda kusobola kweyongera mu maaso okukola mirimu nga bw'obadde ogikoze, era basobola okusasula. Wabula ekiri ku life insurance covers endala taamu bweggwaako babeera tebagenda kusasula, obeera cover period yeweddeko. So tofunye buzibu bwonna, osigadde oli mulamu, then tewali ssente z'obeera ogenda kufuna nga policy taamu eweddeko. Yeyo enjawulo yeezo. Yeyo enjawulo eriwo wakati wa endowment policy ne life insurance policies endala. Yeah? So policy eno erina characteristics ki? Ekisookera ddala eri mu Uganda shillings, as in cover premium gw'osasula ne benefits bakuwa zigenda kubeera mu Uganda shillings. Obeera oli muntu ayagala okozesa zi dollars, balina cover endala eri, I think bagiyita pru-dollar. Obeera ogenda ogule cover wabula eno eri mu Uganda shillings. Policy eno osobola ogiggulawo ng'oli wakati wa myaka 18 ne myaka 60. Obeera ng'oli outside that age bracket, obeera policy eno tosobola gigula. Ekirala baagala policy term ng'eri wakati wa myaka 5 ne myaka 2. Oyagala myaka 25 tekisoboka, oyagala mwaka gumu tekisoboka kweno policy. Ekirala premium wo abeera ayina obutaka wansi wa mitwalo 10. So obeera oyagala kugula policy nga mitwalo 5, eno pru-edusave obeera togenda sobola gikola, wabula etandika ku mitwalo 10 n'okugenda waggulu. Tekuliko limit, I think. So yeah, zizo characteristics eziri kweno policy. Ekirala tugenda kutunuulira benefits ki eziri kweno policy. So pru-edusave egamba mbu nno woofa bagenda kuwa 50%
eya sum insured nagikunnyonnyola mu terms za insurance zina no terms zigenda ziddamu so wobeera njogedde term gy'otategeera ddayo ku video gye nakola ku terms ezikozesebwa mu insurance obeere nga olulimi lwenjogera olutegeera so bagenda kweyaba kuwa 50% of the sum insured bw'ofa sum insured kaŋŋambe ku premium ogw'osasudde ow'emitwalo 10 gye tujjayo maaso ngenda kulaga computations ku premium gw'osasula ofuna sente mmeka so bw'obeera nga sum insured yo ya bukadde 3 woofa nga policy term tennaggwako bagenda kuba basobola bawa ba beneficiaries ba policy yo obukadde 15 that is 50% yeri sum insured kati ate policy term yo bweggwako bagenda kuba babongera obukadde 3 obwo bwa sum insured sum assured yo gye wali oyina okufuna gye wali specifies ng'ogula policy eyo so you get 150% bw'obeera ofudde oba woofuna permanent disability oba critical illness so permanent disability erina examples erimu nga stroke erimu zi cancer mental health issues okyankalanya omutwe tokyasobola kukola ebyo byonna bibeera covered mweno policy n'ebirala osobola okubabuuza balina list ya permanent disabilities aba considering eziri under this policy so obeera oyagala ogigula so kubabuuze biki ebiri covered obeere nga oguze ekintu kyotegeerera ddala omanye ki ekitaliimu ki ekirimu so that temugenda tuuka eyo mu maaso ng'ofunye ekirwadde kyonna gwe kyolowooza mbu kiri permanent disability ate nga bo tebakicoveringa so ofuna list ya biki bye baconsideringa obeere nga temujja kufuna kukyankalana kwonna gye bujja mu maaso n'ekirala wabeerawo okufa oba permanent disability nga bwe nkugambye bakola waive of premium obeera togenda kusasula premium yenna ab'enganda ze babeera kikigenda kubeetaagisa kweyongera maaso nga basasula premium gwe wandisasudde kweyo policy so premium bamugyawo naye benefit yo obeera okyagisigaza ekirala policy eno eriko bonus mulabi ba agent bangi batundira nnyo kwekyo ekintu kya bonus 3% ate 3% eyo nga bajje 3% right now gye bawa but bagamba eri under discretion so bayinza okukeera ne bagaba 5% bayinza okukeera olunaku ne bagaba 1% so tegenda kubeera standard 3% era standyagadde olowooza mbu kigenda kubeera standard 3% wabula wenkoledde video eno policy eno bagigabirako 3% bonus 3% eyo bagicomputinga ku sum assured si ku premium wo go contributinze era bwe tugenda mu numbers ngenda kulaga engeri gye babicomputingamu obeere nga osobola okitegeerera ddala wabula waliwo bye wandijjukidde ku policy eno policy eno egamba mbu nno w'olekeraawo contributinga premiums nga policy yo tennasukka myaka 3 kitegeeza policy egenda kulapusinga era oli ku risk y'okufiirwa ssente zonna z'otaddemu contribution zonna wadde tufiire tugeze obuuseemu emyezi 3 oba tosobodde continuinga na premiums n'omala omwaka mulamba nga tocontributinze n'otarenewinga contributions zo kitegeeza mu myaka 3 ogenda kufiirwa ssente zonna z'otaddemu so kikwetaagisa wobeera ogenda okugula life insurance policy obeere ng'osobola okukola contributions eza term yonna gy'ospecifyinze myaka 2 obeere nga buli mwezi olina okukola contributions ez'emyaka 2 myaka 10 obeere ng'osobola okukola contributions wabula teri byakubuukamu w'obuukamu kitegeeza osobola ogenda n'onegotiatinga nabo n'obagamba njagala kurenewinga policy yange ne bakulaga premium wonna gw'omiisinze n'osasula as long as ekyo kikoze mu myaka 2 tebasukka 24 months after 24 months bagamba policy yo egenda kulapusinga so ekyo kiteeke mabega w'obwongo obwo ng'ogenda okugula life insurance cover eno wabula bagamba policy yo weebeera esusse emyaka 3 tugeze oli mu mwaka gwa 4 obadde okola contributions zo consistently waliwo kye bayita surrendering the policy osobola okugamba omanyi sigenda kweyongera maaso ne policy eno maybe life happens waliwo ekiyinza okutuukawo oba ofunye
muina cover endala ng'eno tegenda kugyetaaga bingi ebisobola okutuukawo. So bagamba bw'obeera osusse emyaka 3 osobola okubatuukirira ne mu negotiating. So ne balaba sente meka ze bagenda okuwa ne meka z'olekayo, wabula olina okujjukira tebagenda kuwa sente zonna, yadde osusse emyaka 3 togenda kusobola kufuna 100% kubanga business sente zo bazifuna bazinvestinga, so we bazijjayo gwe kusasula nabo bagenda kuba baluzinga investment return gye bandifunye ku sente zo. That's insurance. Sente z'oteekayo ze ba investing babeere nga basobola okuwa benefits ze mwalagana nazo mu cover eno. So wojjayo sente zo nga tamu tennawera ogenda kufiirwako ekitundu, so ekyo make peace with it. Omanye muno polisi bw'ebeera tenaggwako n'ojjayo sente zonna z'otaddeyo togenda kuzifuna. Insurance bw'etyo bw'ekola. So lwaki wandifunye life insurance? Nga bwe nakugamba life insurance gifune ng'ogula bukuumi okutransferinga risk gwe sole breadwinner mu makaago. Ekintu kyonna ne kikutuukako ab'enganda zo beera obalese tebalina buyambi, abaana tebasomya mu birabyo eyo ng'abantu babadde babeera bulungi, abaana bagenda ku masomero malungi wabula maama oba taata n'avaawo abaana ne badda mu kyalo. So life insurance ekuyamba abaana bo b'enganda zo abaagala abo bonna b'oleseewo babeere nga lifestyle gy'obaleseemu basobola okukontinuinga nayo, oba balina entandikwa gye basobola okukwasaganya nga bebeesootinga gye bujja mu maaso. So yeyo ensonga lwaki obeera ogulawo life insurance oba lwaki obeera ogula life insurance policy, wabula togiggula kiruubirirwa kyo kya kuinvestinga. Omanyi babawa nnyo numbers oba computation bagamba olaba ogenda contributing emitwalo 10 mu myaka 3 bonus gy'ogenda okubeera ng'olina gw'otunuulidde ekya bonus ne weerabira mbuno sente zo investinze nga ngenda okwi-illustratingira. Wobeera ozinvestinze directly obeera ogenda funa kinene nnyo okusinga ne bonus gwe bakuwadde. So insurance nyongera okukikkaatiriza gigule nga ekiruubirirwa kyo kya protection, not getting returns from investment. N'ekirala nandikwa advise nze nga tonnagula life insurance policy waliwo sooka taking care of your basics. So making sure oyina kyoyamba like basic needs of life, transportation, oyina sente zikutambuza yonna gy'obeera oyagala ogenda, oyina housing oba shelter, oyina kyoyambala, oyina ekyokunywa, ekyokulya, like osobola okutekinga care of your basic needs. Wobeera tokikoze ekyo ogenda kwesanga nga premium ona akuzitooweredde, ekiviiramu ku ekyo polisi yerapusinge. Toyina waakubeera ate oguddewo life insurance policy olw'okuba agent akonvinsinze ogenda kuleeta emitwalo 10 mu myaka 3 sente zo ogenda kuba ozijjayo. Actually bagamba mbuno ku bonus oyo we wayitawo emyaka 3 I think bagamba wayitawo emyaka 3 obeera sente zo osobola okuzijjayo n'ozikozesa by'oyagala n'okontinuinga n'okusasula premium gwe babeera bakugeredde. So wofuna premium nga mungi nnyo, tugeze buli mwezi ofisaawo emitwalo 2 n'ofuna policy nga ya mitwalo 2, policy eyo eyinza okuzitoowerera kubanga bingi ebisobola okubeerawo awo nekikuleetera okumisinga premium payment yo. So taking care of your basics obeere nga at least oli comfortable so that sente woziteeka mu life insurance osigala osobola okubeerawo, osobola okulya, osobola okwambala, osobola okwaffordinga transport, osobola okulabirira ab'amakaago. Ekyo ekintu kijjukire bulungi, otherwise ogenda kufiirwa sente mu insurance policy. Ekirala olina okubeera ne emergency fund nga tonnagula insurance cover eno. Emergency fund nagamba ekwataganya ebigwa tebiraze, so that wabeerawo ekintu kyonna kikwetaagisa kakadde kamu togenda ate n'ogamba manyi polisi yange naakagicontributingako omwaka gumu nakateekayo akakadde akamu ako mu kampe, tebagenda zikuwa. Nga bwe nkugambye olina okubeera ng'ocontributinze okusukka myaka 3 okufuna sente zo oba okufuna ekitundu kya sente zo.
obeera oli wansi w'eri ebbanga tewali sente zogenda kubeera ng'ofuna. So kyandibadde kirungi n'osooka okola emergency fund yo n'ogibuildinga bulungi, teekamu sente z'olowooza mbu nno zisobola okukavaringa emergency yonna esobola okuba ng'eguddewo, so that tekigenda not kusikiriza, tekigenda kukwetaagisa kugenda kusazaamu policy yo taking care of emergency yonna ebeera eguddewo. So obeera ne emergency fund, making sure basic needs zo zikavaringa bulungi, olyoka ate obeere nga ogula policy eno awo bwe bigenda okubeera nga at least bikutambulira bulungi nga tofunye kukaluubizibwa ekikuviiramu risk y'okulapusinga policy yo. So mbadde njagala kuyitiramu ku numbers policy gy'ofuna ku mitwalo 10 ofunamu sente meka. Wabula jjukira ne sente z'ofuna zidipendinga ku myaka emeka gy'ogulidde policy. Nga nagambye kiri wakati wa myaka 5 n'emyaka 2. Ekirungi kyaba prudential, ogenda ku website yaabwe bakulaga osobola okwekolera quotation nga tewali gw'oyogedde naye, nga bwe ngenda okudemonstratingira wano eno. So ogenda ku website ya Prudential n'ogenda ku get a quote, quotation oyagala kulaba sente zo bw'oziteekayo ku myaka gyo gy'oyina ofuna sente mmeka, oba sum assured ye evaamu sente mmeka, oba premium osobola okutandikira ku premium wobeera ne premium wa mitwalo 22 okumala emyaka 5 ofunamu sente mmeka, oba obeera ogamba nze njagala cover ya bukadde 5 ngamba family yange wenjirika n'obukadde 5 bagenda kuba basobola okwesortinga weera waliwo ekimbaddeko. So ng'ogenda ng'oteekamu obukadde bwa 5 wanene wali sum assured. Wobeera oyagala kufuna nga gwe tomanyi sente zo kye zibamu wabula omanyi z'oli comfortable with the contributing, oziteeka wanene wa premium. So ngenda kufuna quotation okukolera nga nkozeseza premium asinga obutono w'emitwalo 10 beera nfunamu ki. So genda wano n'oteekamu amannya go n'oselectinga policy. Tuli mu pru-edusave. Sum assured tewali kye ngenda kuteeka ngo bwenkuba ngenda kuteeka ku premium mitwalo 10. Njagala zisasula monthly. So oteekawo enamba y'essimu yo oba nedda, then n'oteekawo date of birth. Date of birth okusinziira ku myaka gyo kidetermininga sente z'ofuna still. So y'ensonga lwaki bakusaba date of birth. N'ekiro kye nagambye mbu olina okubeera ng'oli wakati w'emyaka 18 n'emyaka 60. So kyekyo lwaki bateekako eno date of birth. Then policy term in years kitegeeza policy yo oyagala giteekinga okumala ebbanga lya myaka emeka. So n'okiteekawo email address, naye n'ogiteekawo email address ogiteekawo so that oyinza okwagala quotation yo bagikusindikire by email, oba ne wano eno nga bw'olaba bw'osubmitinga obeera osobola okugidownloadinga n'ogitereka maybe ogirabidde, oba ogenda odiscussinge ne agent yenna ng'omugamba gino quotation gye nafuna mu system nayongera okukunnyonnyola, oba n'ofuna engeri gyemu adjustingamu kyonna ky'obeera oyagadde. So nakozesezza wano eno amannya Namuyanja Prosi. For some reason yeri lyanjigidde okukozesa. I didn't want to use my name. Nenteekako mbonno Namuyanja ono alina emyaka 3, so bateekako next birthday. Namuyanja ono agenda kubeera alina emyaka 31. Mbe nkugamba pru-edusave. Policy eno nagikoze nga ya myaka 2. So ku quotation gye bampadde bangamba wembeera contributinze emitwalo 10 buli mwezi okumala emyaka 2, mbeera sum assured yange oba sente zibagenda okunsasula nga policy maturinze ziri obukadde 29 n'emitwalo 41 n'ezigwamu awo. So katugambe emitwalo 29 n'ekitundu z'obeera ogenda okufuna obeera omuntu ng'oli wa myaka 3 n'ogula policy nga ya mitwalo 10 okumala emyaka 2. So bagamba wano eno cover eno covering death and permanent total disability. Nga nagambye n'erimu zi stroke, zi cancer, mental health issues. Then erina ne
protection plus savings return. Nga we nagambye endowment policies obeera osobola okufunayo return etali just sum assured. Ekyo kye demonstrating era waneeno ku benefits paid at maturity. Bagamba mbuno ku luno olunaku November 7th 2043, that is 20 years from the day got the quotation, sum assured yeno emitwalo 29 kati bonus gye babeera bagenda okugabirako eno policy eri obukadde 23. That is nga babucomputinze ku rate ya 3% per annum. Era ngenda kulaga engeri gye bagicontributinga mu bonus eno. So total benefits obeera ogenda kufunamu eno policy bubeera obukadde 53. 53 obwo buli split between sum assured gyobeera ofunye ne bonus gye bakuweereddeko eno policy. So ku mitwalo 10 gyo gyobeera osasudde okumala emyaka 2, kankulage premium gobeera contributing. So 20 years times 12 months times 100. So obeera contributing premium yenna mu myaka 2 obeera contributing obukadde 24 n'ofunamu benefits wamu zonna za mitwalo not mitwalo za bukadde 53 mu emitwalo 12. So tugende wanene wali death and permanent disability. Bagamba muno wobeera ofudde basooka ne bakuwa 50%. Eno ojjukira inagambye mbuno policy agaba 50% on death, 50% yoba gicomputing olaba eyo 29,411,764.71 eya sum assured. Bw'okola 50% of that sum assured ofuna eno 14. 50% tugambye ofudde nga wakacontributingako mwaka gumu, ba beneficiary bo bagenda bawa zineno mukagwirawo. Webateeka of course webagenda ne bawa ebisupporting mbuno be ba beneficiaries. Yensonga lwaki temugulawo policy oba tugula policy nga abenganda zo tebamanyi mukola nnyo ebintu ebiri secret. Policy ogiguza abenganda ba benefiting yekyo gibakwese. So temukola bintu ebyo, sente zonna mugenda zifiirwa we mukola ebintu ebifaananyiza weebityo. So gamba ba beneficiary bo olina policy so that ekintu kyonna we kikubeerako basobola ogenda bakole claim sente basobola okuzifuna. So kagwirawo obeera ofudde oba ofunye obuzibu bwonna obuli covered under the policy nga nkugambye total permanent disability, ofuna 50% of the sum assured. Kati then term yonge gweddeko emyaka 2 nga giweddeko era baddamu ne bakuwa total sum eneya obukadde 53 bwe tulabye waneeno obuli comprised of both bonus ne sum assured gye bandikuwadde. Kyekyo kyekitegeeza ekya 50% on death and 100% at maturity. So you get 150% obeera ofudde oba nga ofunye total permanent disability. So oyo ye premium. Policy exclusions, I think nakikunnyonnyola kitegeeza bintu ebibeerawo nga togenda kusobola claiming. So policy exclusions when policy ziri war and related risk wabeerawo olutalo ne lubalukawo ofidde mu lutalo tebagenda kusasula. Wabeerawo nga wessebwessi abenganda zo tebagenda kusasula yadde ofudde wabula okufaako tekuzze naturally, so tebagenda kusasula. Wobeera nga bakusanze okonsuminze illegal drugs, the cocaine, byonna ebitamu as illegal, tebagenda kusasula. Ne some aviation risks there osobola okufuna agent n'akunnyonnyola ki kye bategeeza. Pozi n'ekya kyembadde njagala okugamba kyekya bonus ono bamucomputinga batya nga bw'olabye mu policy ku premium gye nataddemu mbeera ngenda kufuna bonus wa bukadde 23 mu emitwalo 7 olw'ebbanga eryo erya policy olw'emyaka 2. So babucontributinga batya ojjukira sum assured yaffe gye twalabye eya bukadde 29. So after 1 year bakuwa ofuna 3% n'ogimultiplyinga n'oyo sum assured y'obukadde 29 zeeze emitwalo 88 mu emitwalo 2. So yattu obukadde 99 ofuna girene emitwalo 88 z'ofunye n'ozigatta ku original
sum assured ey'obukadde 29 awo ofunamu obukadde 3,20,000 so still funa 3% eyo ogimultiplying ne that new amount gy'obeera ofunye 3% times 3,000 ofuna 9,900 so ogenda okola bw'otyo era 9 n'ozigatta ku original sum assured n'ocomputinga 3% yeyo engeri gye bafunamu bonus oyo oba yeyo engeri gye bamucomputingamu. So yes, ezo benefits za policy wabula njagala kukolera ne comparison wobeera osazeewo okuinvestinga sente zineeno 10,000 okumala emyaka 2 nga toguze life insurance. Tugeze sente ezo zitadde mu unit trust. Kati mu unit trust ngenda kuwa assumption mbuno ogenda kubeera investinza consistently okumala emyaka 2 kubanga neno policy obeera otuguze kigenda kwetagisa ku sasula premium wo consistent okumala emyaka 2 n'ekirala ngenda kwashuminga unit trust eno ngekuwa return za 10% per annum. Though right now most unit trust ziri mu kugaba 11% return on like assets under management over amounts that you've invested. So yeah, tugenda kuddayo ku compound interest calculator. Mumanyi njagala nnyo compound interest calculator. Atamanyi lwaki compound interest kubanga unit trust zinene zikolera ku principle ya compounding. Bagaba interest buli lunaku, interest oyo n'abeera nga bamu reinvestinze n'akola interest omulala nga we nkukoledde demonstration ene ya bonus gwe bagaba ku insurance policy ne compounding bwetyo bwekola. Details za compounding nakola dda separate video eri ku compounding ne lwaki wandigitaddeko essira so ngenda gikuterayo mu link ogenda ogirabe otegeere compound interest like atugasa ate oba why should we even be concerned with compound interest. So yeah, we're going to look at the compound interest calculator tulabe sente meka ze twandifunye we twandinvestinze emitwalo 10 ezo mu unit trust. So ng'ogenda ku compound interest calculator link njikuteredde mu description. Abangobedde ku channel no mumanyi nnyo nkozesa nnyo calculator. So right now olina okubeera nga oli familiar n'engeri ki gye tugikozesaamu. So initial investment tugambye oteekamu emitwalo 10. Interest tugambye unit trust eno etuwa emitwalo etuwa 10% per annum. So that is the 10% that you're seeing there. So tutaddemu interest yaffe 10% per annum. Tuli mu kuinvestinga sente zinene okumala emyaka 2. So n'oteekawo mu years emyaka 2. Deposits waneno mu additional contributions given tugenda kubeera tuinvestinga consistent emitwalo 10 buli mwezi. Waneno taddawo 10. This is supposed to be emitwalo 10. Initial investment. So initial investment tugenda tandika n'emitwalo 10. Then monthly tugenda kwongerayo emitwalo 10. That is monthly. Tugenda kuzongerayo ng'omwezi guweddeko. Bamaze okusasula salary oba tumaze okukola business yaffe tuclosinze for the month ng'ojjamu emitwalo 10 ng'ozi investinga mu unit trust. So compound interest mu unit trust ba compounding daily. So ngenda kukola daily 365 days a year ozi selecting now. So nga tukola calculate. So olaba mbuno wobeera ofunye zinene emitwalo 10 gyo n'ozi investing mu unit trust oba mu vehicle yonna eyandikuwadde daily compounding obeera ogenda kufuna obukadde 77. This is an estimation. If that unit trust ekuwa 10% consistently okumala emyaka 10 obeera ogenda kufuna obukadde 77 n'emitwalo 74. Interest gwobeera ogenda okuba ng'ofunye wa bukadde 52. So nga bwe nakulaze mu premium obeera ocontributinze obukadde 24 okumala emyaka 2. Wobeera okoze this daily compounding assuming unit trust example gye nkuwadde ogenda kufuna obukadde 77. Wobeera sente ezo oziguzeemu insurance obeera ogenda kufunamu obukadde 53.
bunene bwe bakulaza wanene ku total benefits 53 which is a combination of sum assured ne benefit oba ne bonus kwa bagenda kuya nga bakwaddeko eyo policy. So olaba mbune enjawulo nene nnyo obukadde 2 difference bwe wandifunye ng'ogenza mu unit trust compared to insurance policy. Ojjukira kye nagambye mbuno w'obeera oguze insurance policy ng'omugaso gw'ogigulidde gwa investing kitegeeza obeera togenda kufuna return gye wandifunye. Nga bwe nkikudemonstrating de waneeno ogenda kuba nga ofunye return ntonoko gye wandifunye w'obeera ozinvestinze directly not within an insurance policy. Wabula jjukira vehicles neeno zombi ziyina emigaso gya njawulo. So tugeze gwe agambye contributing omwaka gumu guyiseewo ofunye obuzibu ofunye cancer god forbid ofudde omwaka gumu obeera ogenda kuba nga contributing just akakadde kamu emitwalo 2. W'obeera ofudde ab'enganda ze bagenda kuba basobola okufuna obukadde 53 bwonna half jjukira nagambye bagikuba nga ofudde oba omwaka gumu oba myaka 10 ab'enganda ze bagenda kufuna that first 50%, then later nga policy ematurinze oba nga taamu eweddeko bagenda kuba basobola okufuna ate obukadde 53 bwe bakulaze mu policy which is which is the sum assured plus the bonus. Kati ono agenze mu unit trust directly obeera togenda zifuna ezo sente obeera togenda kufuna obukadde 53 obeera ogenda kufuna actually ab'enganda ze bagenda kuba basobola okuclaiminga sente zokka eziri as at that date zo gye bakozeeko claim, so that might be just akakadde kamu. Eyo enjawulo ya products zinene ebbiri. Emu ewa protection so that in case waliwo ekikubaddeko obeera olina okubeera ne life insurance policy. Obeera oyagala just investing and then go into other investment avenues. Yeah? N'ekirala ky'olina okumanya tugeze sente zo wandi zaagadde nga we nagambye waliwo life happens. Yeah? Oyinza okwesanga ng'olina policies endala so eno togyetaaga wakacontributingako emyaka 2 wobeera mu life insurance tewali sente zogenda kubeera ng'ofunye like your policy is going to lapse w'ogamba mu tokyagala continue kugenda maaso nayo. Wabula wobeera oli mu unit trust sente z'obeera ogenda kuzijjayo w'ozaagalidde tewali sente zibagenda kubeera nga bakusazeeko. So ekyo nakyo olina okukijjukira. Under life insurance wobeera tunasooka myaka 3 tewali sente z'ofuna wadde obadde ocontributinga consistently mu unit trust sente z'ogenda kuzifuna nga bw'ozitaddemu with amagoba g'obeera ofunyeeko. Yeah, so I hope kati kiri clear eri buli omu abadde ambuuza kitegeeza ki okuinvestingera wansi wa insurance policy. Tugambe ku insurance policy life insurance policy ekolo etya lwaki nandikyuzinga unit trust nesikyuzinga life insurance kansubire ebibuuzo ebyo mbizzeemu obeera waliwo kyotategedde genda mu comment section maybe nsobola okuki-clarifyinga better but I think I've tried my best. Yeah? So gula in summary gula life insurance ng'ogula bukuumi si kuinvestinga obeera oyagala kuinvestinga genda directly mu different investment avenues wobeera ogenda kufuna optimal return. Ekirala jjukira buli omu yeetaaga life insurance ddala nga gwe breadwinner wa family yo oba ng'osuubiramu tebagenda kufuna kuyambibwa kumala ng'ovuddewo oba lifestyle yabwe egenda kukyuka drastically. Kyonna ekisobola okubeerawo kyewandyeraliikiridde obeera toliwo okutuuka ku b'enganda zo weetaaga life insurance era kyandibadde kirungi n'ofuna policy. So omuntu yenna ali nga bwe tweyongera maaso tugenda maaso n'okubeera educated about our finances okuteeka financial life yaffe mu order kibeera kirungi obeere ne investment portfolio obeere ne insurance portfolio. Insurance portfolio eri comprised of emergency fund ne life insurance policies. Osobola n'okugattamu general insurance to protect your assets that you have. Investment portfolio yebeeramu all those other investments zoyina maybe in unit trust mu bonds real estate byonna byolowoozaako bebeera mu investment portfolio. So olina okubeera ne insurance portfolio yo ng'eprotectinga investment portfolio.
wabula si kugamba mbuno nze investingira wansi wa insurance tebikola we bityo obeera ogenda kubeera either over insured otaddemu sente nyingi omanya abantu nga afuna akakadde kamu buli mwezi ali mu kuteekamu insurance policy wabula tewali sente ndala za investinga obeera obikoze mu bukyamu so zi splitting esente z'ofuna insurance covers ofune ne investments endala z'okola awo yengeri entuufu ey'obikolamu so kansuubire video nekuyambye webeera ekuyambye obeera ofunye ekyoyizeemu sharinga n'abantu abalala sharinga n'emikwano gyo mwebale nnyo abasharinga mwebale nnyo abampeereza messages they encourage me so much omuntu omanyi okukeerera ku message nga oli agambye omanyi like benefitinze nnyo mu videos zo waliwo byenjizeemu so those messages are so encouraging, keep them coming. Yeah, comment here if you want me to cover anything else English. Muteke comments once a video whether what way I'm covering it, and keep sharing, keep liking and subscribe if you're new here. Thank you so much and see you next time. Bye bye.